waswa Emmanuel amuli mutya onsanga ku Facebook waswa Emmanuel page yogeno liking a page yange mujimanyi bulunji nyo atongere kubanga tuchikwasa ganya mbira yo kuri ko page zinga bidi zifanagana muje yange ero jejira Rose Construction ndekora kuya kuzima 0788899595 abanonyeko then atutandikirawo bajja kuya kusogaza ebyo kuzima temu labe chidako kakati Eddie Kenzo waliwo ebibuuzo badde nga bijja biyitingana nga Eddie Kenzo wala abantu bambuuza lwaki video ze zirabikira mu nnyo ba video vixen nga bebweru ennyimba nga zisolaye zirabikidde mbasajja bawala bava bweru okusinga it's sorry okusinkana ennyimba za Kenzo nga zirimu abawala babwano baba vixen abava mu wano locally ate point oluusi abata promoteza ekintu kyaffe Eddie Kenzo avuddeyo naawe ensonga ze nga basicira ne kunyimba eza zafulumya ng'omugole n'endala lwaki abeera nnyo n'abawala aba bali beautiful ate nga bava bweru wa Uganda agambye ekisoka kya byonna abawala abava ebweru wa Uganda bali so professional amanya nti omuyise for business najja ng'ekimulese kukola business nemukola video negwa n'akwatagage n'agenda and olwokuba nti bo baakulaakulana bamanyi ekigendererwa kye balina n'ebirozo ne focus wetudde bw'omugamba nti katugenda kukola video eba video compared to wala bawana bali loko ekisoka kya bina Kenzo agali obuzi bwasanze mbwala bawano abafe bana bawala balungi abasinze no mu Uganda abo omugamba nti munange we are going to have a video shoot abasinga bela balowoza nti bagenda kuba kuwana oba kuba vibinga oba kuba bakako ekyo kubintu kya ina culture mentality wano mu gwanga nga culture mentality eyo eva ku culture mentality eva era still ku bantu betu belamu nti abantu balowoza okulabikira mu video zino nokulabikira mu butambi mbu kya busego bakibi era agamba nti abawala basinga wano batya okugenda mu video zino nga batya bazadde baabwe batya famili zaabwe batya ababeetoolodde obbogerako oba okitegera because omulimu guno ogw'obuyimbi nakubadde gukyaliwo naye abantu bakyagulabamu ekifaananyi kiri ekibi bakyalina karakita ne kategori mwebalabira abayimbi nti ye mwana wa gundi yageze mu video ekyo kibi nnyo mwana gundi anasookwonooneka era okyogenderere abaana bonna ababawala basinga obungi tiobera supported na bazadde ba kugenda kula bikira videos nolo kwa videos nolo sibala bikabute ne bikolobero ne industry fana efana mitujira bila wano mu Uganda ebintu byokutege ekibatu ebyokusabiriza ebyokwegabangula mu industry bingi nnyo kati Kenzo na agama tokuta mono ni dalinya chovola ba Yesu nyuwa bola bwana bali abali loko na agenda kubala bali international because babira nchi gendo wapo mu business wajiraga baba ni mission baba ni motive mu bulamu bwa obwachitegera so and of which uri anga Kenzo songa za wadde ntufu ndo za sodo kwanga asango ati bade mulooza ati ababola no okutana no kuba isamu amaso awadde songa zinaga abantu bwa ntuli bangu omuntu okula kya kola kizim video yo abalo za fisi chindu ku bulamu obo ekyo kimu kalicha ebale mesa guni ya mwana wa gundi yo mwana wa guni mfacho ku supporting ogene maso labike video zingeza Kenzo osuke ogendola ke bza diamond ne wala ate bala nika kuogera bigambo bala nika kula bange yaenoneka chovula meso nyuwa bana bachi bawano so bwati nsonga jya wadde nagama chovula bayagala nnyo abana bebweru not because agala kuli nabo yandi agadde amitwala atano amitwalo katugamba okadobiri wagenda okwo mwana wewero wachi nakwateka mu kinano bakamunka ago bakakadde akasasula mwana wano sende sigale wano naye bamaliza basitwe bweru because of the end results ezigenda okuva mu bintu bya projects ya videos zibakola ki zebalimu.